Mwana muwala ye Sheila Gashumba Agambye I seri mwana mune Rickman era nagamba muno I do wabula ye mwana muwala Faridah nakaziwe basazewo bawukanye mukone mune Bruno K ye omusajja we Masaka amanyikidanga Lwasa asazewo na wamuwalawe kirabe kyenyumba ku birthday ye. Ila it's your boy Henry once again. Ila nga kumiwa na mawe ya mpia mwena mwena banayi abagara abe kuminde kumutuka fuguma nyikidwa nga HK Entertainment TV. Ila nga nzene ama uya galilo. Ye mwana mwala Sheila Gashumba asazewo na nagamba yesu wa nagamba muno I do eri mwana mune aitibwa Rickman Manrick. Ila na asalawo nagamba muno ye I do ede okuwa nti agena fuka mchalawe omubwati. Ila nti agena kuwa mufumbila etoke mumakage. Ila nti wanababili mwana mwala Sheila Gashumba Agambye I muno Rickman ye musajja aina ebisanyizo byali anonya mu musajja kimwena mwena abaabadde bamwogera ebisongovu oluvannyuma lw'okuba nti yefunya omulenzi ono omugogofu ayitibwa Rickman kimwena mwena bibakayide ku matama kubanga ye nti yono mwami gw'ayagala yayo mwami gw'abadde alindiridde konako na akabanga era bidde nagamba muno mwena mwena abaali bamwogera ebisongovu oluvannyuma lw'okwawukana ne God's plan kimwena mwena mwena temumanyi nsonga lwaki yabawukanya abulamu God's plan teyali musajja gwe yali anonya mu biroto bye. Abana babiri bavudde ne balumya abayaye era nga omulaka mu kavidya wa manga babadde balina omukwano omungi ennyo era nti nga batulaga mbubona kuno obudde businga babumala babiri era nti omukwano ogubali waggulu nnyo mu 18. Ye omugaga Lwasa akuziza amazaliwa ga muwala omukulu era nga gana amazaliwa agakuliza ku hoteri emu emanyikidwa mu ggwanga lyaffe Uganda era nasalo n'agamba muno mwabadde bayogera nti abaana bonna tabaagala ye nti tasosolamu mwana n'omu ku baana bonna byazaala nti bonna abaana abaagala kyenkanyi era nabayo n'agamba muno ensonga lwaki nti mukyala we teyabaddewo nti mukyala we yadde ayinamu ebintu ebimukuttemu mpolampola era agambye muno ye muwala we okumanyanga nti amwagala nnyo era nti yamuwadde ekitabo ekinene ennyo era kitabo kino kigagadde era nti yamuwadde amaka ninga ati tuna kumanya makachi ati tuna galabako era nga njja kubanga bawa au shortly we bana banga mazoga ati kayo kumutimbagano aga ndino mwalawe ono amwagala nyo ntira tayita so kwanti amsosola enti ya amtwalanga kitundu kubula muwe era nti amwagala nyo ye Faridah nakaziwe ne munne Bruno K basazo kubera nti bayawukana mu katono oluvannyuma lw'okufuna mu obutakanya era nga kitwe tuna manya nsonga lwaki bonga boto anakuba kutugamba nsonga lwaki bafunye mu obutakanya oba nti lwaki bagenda bayawukana mu akaseera ke batugambye kikagenda katono era nti bagenda besonyiwa buli omu agenda kuba yesonyiwa munnewe oba nga kitumanyi nti bana babiri twabasembyeyo okubala bakawo nga bali ku kabadde ka muwala wa Faridah era nti nga bakuza amazaliwa g'omwana muwala ono mwena mwena abatandika kusubscribinga kumukutukuno okumanyikidwa nga HK Entertainment TV tu sawa mbele nga musubscribe nga banaye mbele nga mwekumila kumkutu kuno kumanyikidwa muganga la fi Uganda kale mwena mwena abadebe kumide kumkutu kuno tube baza nti tuwa gama mwe wale kumanga mwekumila kumkutu kuno kuka kumanyikidwa muganga la fi Uganda kukusako ama ulide ama pia gona gona agabaga kudeo muganga it's your boy Henry once again ilanga ngenda kubaba na inga mbele keza mwena mwena abagara ilanga baga mambu tuwa gara nyo ilanti mtonzi akume bye bye see you next time.